Minisita y'ebyobulamu Ruth Aceng ku lw'okunnalwa ssabbiiti eno yategeeza akakiiko ka Paalamenti ak'ebyobulamu nga mangi ku matendekero Omulenzi University bwe galanga nti gasomesa obusawo wabula nga tegakasibwanga embeera n'eviiriddeko abazadde bangi wamu n'abayizi emitima okubeewanika. So gavumenti yateekawo department says era ziri mu mateeka nga kyezikola kwe kulaba nti amasomero gano zirambula amasomero okulaba nti amasomero gebasomesa byebyo ebisaana okusomesebwa abasawo. Kyokkamyo kakulira akakiiko ka Uganda Medical and Dental Practitioners Council Dr. Margaret Mungerera ayogedde emitendera egiyitibwamu okuwa yunivasite oba ettendekero olukusa okusomesa obusawo. Ono omusinkano gy'abadde mu bannamawulire ku Fairway Hotel mu Kampala ayogedde n'ebibonerezo ebiweebwa abakulira yunivasite eyo oba ettendekero senga wakizuula nti zenga lisomesa abasawo ate nga terina lukusa. Tugezaako okulaba nti tulina ebizibu bye tufuna omusi gwa tuba kitusola agenda wonna ne tusaasaana wonna mu Uganda naye tugezaako okulaba ntuteekamu kye bayita inspector okulaba ntufuna abasawo bano abawumula bakawumula ebiseera bino bwetulye tetukomyawo ne batuyamba okulaba tubalambula abasawo bonna amalwaliro kuba tutuwa ne license amalwaliro n'abasawo. Ebimu ku bisaanyizo ebisookerwako ettendekero liteekeddwa okuba nga lirina ebyo ebikozesa mu masomo aga sayansi ebituuka n'omutindo ate nga byakakasibwa akakiiko. Ezimu ku yunivasite ezaanokolwayo kuliko eya Kampala International University, Uganda Christian University n'endala wabula ng'aba KIU nga bakulembeddwa omumyuka wa Chancellor Professor Patrick Kyamanywa bakakasizza nga buli kimu bwe bakirina era nga bakakasibwa okusomesa abasawo wabula nga baziyisa entalo z'emirimu okuva mu bakozi ba gavumenti. That please let us know why this is happening, because it's not anything we would have expected in a pure public-private partnership that should recognize and support the private players. The efforts we've so far seen are to frustrate private players in the health professional training area. Which to me is actually detrimental. Ate abazadde abalina abaana abaliko obulemu bw'obutalaba bakubiriziddwa obutaggwamu ssuubi nga balowooza nti abaana baabwe tebalina mugaso mu ggwanga kubanga waliwo abazibe bangi abakola emirimu egiyimirizaawo eggwanga. Bino byogeddwako mukolo gw'okusonda ssente z'okwongera mu masomero g'abayizi bamuzibe omulinirya Center for Visually Impaired Children Uganda ng'era ng'ekijjulo kibadde ku Sheraton Hotel mu Kampala nga bakira buli ayingira ku kijjulo kino nga bamusiba kantuntunu okwefaananyiriza abaana bamuzibe nga Bosa Kizito bw'annyonnyola. Nga yanoonyeza abaana baffe abatalaba ssente kati naffe abalaba twesibe kantuntunu tufaanane omuntu atalaba tulabe tukuyisemuko katono kyayitamu naye ng'ekigendererwa kusonda ssente nga Kizito ategeezezza nti yatandika essomero ly'abaana abatalaba oluvannyuma lw'okuzaala abaana bamuzibe babiri kyokka nga yabonaabona nnyo nabo okubafunira amasomero nga buli ssomero gye yabatwalanga nga bamugobesa abaana bano. Buli ssomero ne twamutuusangamu nga bagamba tetujja mu masomero omwana talaba ne batubuulira ne batugamba ne tugamba bwe mwagala waliwo essomero lyatugamba mwagala omwana ono asome mumuleete mumuteekeko muganda we alaba oba mumwerereeyo omwana alaba anaamuyamba okusomero. Abaana bamuzibe boolesezza ebitone nga bayita mu nnyimba n'okusoma Bayibuli. All the voices of the downtrodden, what a miserable life. They were afraid of him because the whole crowd was amazed at his teaching. Abamu ku baana bano bategeezezza nti bejjusa kubanga mu mbeera eno mwe bali buli kimu basobola okukyekolera ng'omuntu omulala yenna. Nnyo kubanga Mukama kino ekintu kale ye yakimpa ate teyakola nsobi nze nnakkiririzamu nga teyakola nsobi. Katonda ayagala abantu abo abamwebaza mu buli kimu. Robin Anantale ne Judith Nalugwabi bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.